Obunkenke obubeerawo obumanyi. Ate bw'avaayo ssenga leka kumuzinyisa mazina mayitirivu. Bannange mwebase nnyo, mwandizuukuse erudda eno Katonga jjula. Awo kati bano aboogezi we boonoonedde. N'omuko yennyini nnyini bamuggyayo ssebo n'alyoka atema. Ali awo azina ag'ekisiisa. Weetiiye. Omuko ku buko. Maama tuli ku kabaate nkabira bazaala. Ate nga gwe bazinyisaaga Ne kanzu mwana tunasooka ajambusamu bwati. Kazooba katabuwanga bannange kabaka namundagi. N'asooka yeetiginya n'akkirira wansi ng'essaani esaabi. Itebereza, itebereza bannange, kubuko. Ku buko. Kubuko teba mazina. Abamu nno bayongeddemu ekirungo. Yes, sir. Awo kati bakyusa olugoye. Eh? Eyagendedde mu kanzu akomawo ali mu kitengi. Tufudde. Okwo kweyambulira ku buko. Kubuko tabalimbye. Wano tuzze okwawula entungo mu bikankanyiga, twawulire ddala ensindirizi ku nsindirizo, kubanga oluganda lugagga, luwooma, lunyuvu, lunyunyuntuvu. Kwebwavo bwesigoloba.